nnyongera okubalamusaako mwenna abeekuumidde ku mikutu gyaffe YouTube wamu ne ku TikTok ne ku WhatsApp group. Olwaleero kino kiswa kye kiri mu maaso gange. Weewaawo kiriko ku muddo naye era nkakasa nti mukiraba bulungi. Kale ekiswa kino nga bw'okitunuulira, eddagala lino ŋŋenda kuba ng'ate ndagirira mmwe abakyala bye basibirako embuto. N'ofuna olubuto ne lusukka mu myezi kw'olina okuzaalira. Omuganda agamba nti okugema kusinga okuwonya. Kale nga tonnaba kulinda kukusibirako lubuto, funa ettaka ly'ekiswa kino liba limyufu, lisibe mu kagoye, olikolemu yirizi. Olubuto nga waakamanya nti oli lubuto, oba lwa mwezi gumu, oba myezi ebiri, oba emeka, weesibe mu kiwato mpaka lw'onaazaala. Bw'omala ozzaala, obeere ng'ate yirizi eyo ogiggyamu. Abasiba abantu embuto bakozesa nnyo ebiswa bino. Kale bw'oba weegemye mangu, kiba kitegeeza nti olumbe lw'okuba ng'ate bakusibirako olubuto bamuggya, oba abantu abatakwagaliza, oba ebisiraani byonna by'oba obuuse, obeera omaze okubyegema nga weetadde muyirizi y'ettaka. Ofunako ettaka ku mutwe gwalyo waggulu. Gy'ofuna ettaka n'oliteeka bulungi mu kagoye n'olikola muyirizi n'olisiba mu ki? N'olisiba mu kiwato. Abo bonna abaagala okulingiriza olubuto lwo bakusibe bakole ki? Banaagenda okukulingiriza nga ggoledde wabasookayo dda oli waggulu. Tebakyalina kye basobola kukola. Obanga n'ebyo byonna abakazi ennaku zino mwettanidde nnyo okubasala. Olumu ng'oba tewandyagadde kusala naye embeera y'ensi. Olina mulabe we yakulaba ng'oli lubuto ye tazaala oba ayina ebizibu ewuwe n'ayagala abikumalireko. Ne weekanga nga mwana wattu yandibadde ng'ate ozaala mu mirembe. Ogenze mu kuba ng'ate bakusala ekitali kirungi kubanga bajjajjaffe baazaalanga abaana nga tebabasala. Naye ensangi zino okusala kufuuse okusala buli mukyala avaayo aba wa kiso. Weegeme ebizibu ebyo byonna ng'okozesa ettaka ly'ekiswa. Olijja eri waggulu mu mutwe gwalyo n'olikola muyirizi n'obeera ng'ate ogyesiba mu kiwato. Mwana wattu owone ate ebizibu bye wandifunye ng'oli lubuto. Weewaawo nnyo, weewaawo ddala. Tugenda kukomawo n'eddagala erisumulula abo be basibiddeko embuto naye leero tutunuulidde okwegema. Weewaawo nnyo, weewaawo ddala.